bakuba kk music amakatitwakyusa chali ba throne music tuliba kk music kk mm, music abo katalean cando benjogerako gwalabadde tabategedde bakubako oluyimba bwebaakomawo

alimukuisamu muntu maaso toaa teka camera wembera rnainagamba nzegenda kulaba lorini buli kimu cakola othetime oba libwerer oba niannnaosfas agnakoeifamil zabwbavrako eyo nebamala nebakomawo buto nebasitula omulino nbagamba lwaki tutuleyonga tulina ekito ntulina taentge abaana bawala abo nebavayo nebatugamba tukomyo nga kek e music twali tucyaliawo nebafulumia oluyimba nevinka tompa opa pa opa oluyimba lwa tabu oluyimba masavu oluyimba amanyi abaana bakoze oluyimba bakoza e vidiyo eyamanyi kwegaa masavu merere navadde ndiawo muno mwesitatulira lorini wabwe nga si wulina ti swanseveniwebatwala mwe omuntu mumulaba avudde ku ziro naye ate akolaki adda waggulu swanzaven yegenda kubatwala bcaus they had a collabo with vinca swanzaveni negabafe tetusobola kusuulirira talenti eno nengabanze bannaye bakataleya an kendo tukolaki tubaagala era bambi vinca yabawadde stage come back enungi bcause vinka muyimbi wamaanyi muyimbi wakabi Musan's Avenue, era yaba have state come back in Nunji. You have done a bagamang and a

ate bavuddeyo bakabi bawininwagi tubalaba bonna bonna batabo ba mulembe bayimbi bakabi bayimbi bamaanyi nga mvuddeyo abakati